yo abiri eri ebuyikwe n'enyeko kongeru wewali sekurite naye ejja kubeera kasago obeera n'essimu ejja kubeera nga osobola okwanukirwa kubanga yo nzi musi ne mu trafiki jamuolo wa buyikwe sauzi wetulaba einawo mukama abemu kwetanga sekurite tojja kusobola gikuuma ng'omala googera omuntu ategedde nti bamutwala mu ddwaliro gundi ennamba z'essimu ezo z'abaakozesa naddala eri esemba ku nkoona ya ambyulensi nze ng'omubaka wammwe ambyulensi weeri era gibawadde olunaku olwaleero tugenda gibakwasa mu butongole ekitebe kya disitulikiti okuteekako emipiira n'okukola saaviisi byonna bigenda kubeera bya mubaka omukama abeere nammwe mutukiriza omugole waffe tumutwale tumulambuze wonna wonna yagenda okujja abalwadde be ssaabasajja kabaka awangaale